Abekitongole kya Superbrand nga bano be basiima emirimu emirungi egikolebwa ebitongole eby'enjawulo, basiimye olupapula lwa New Vision olw'okuwandiika ebizimba eggwanga n'okusomesa abantu. Thank you very much to New Vision for hosting us here. We find this methodology very useful. Whenever we do certificate presentations, we do it with our media partners, our Superbrands in that country. We have done the same in Kenya. Ekitongole kya New Vision kiweereddwa ekirabo nga kino kikwasiddwa gavasindya nabo nga yavunaanyizibwa ku nzirukanya y'emirimu mu Vision Group. Thank you very much, Superbrands. I personally first knew about Superbrands, I think it was 2008, when I went to Nairobi to receive the award. I remember it was MTN and a few other brands. Since then, I think we've won every year. Ate abavubuka 15 mu ggomba y'erwabenge n'ebigasa babanguddwa mu by'obulimi n'obulunzi ng'enteekateeka eno ewomeddwa mu mutwe ab'ekitongole ky'ekereziya Katoliki e Masaka ekyammado. Omubaka wa Kalungu East bamulanga kisempejja mu kukwasa ab'erwabenge amabaluwa abawadde amagezi nti obulimi babufula eky'obusuubuzi. Ate n'okukola n'omaliriza abantu ne bajjawo bakulambula ne bagati awo ono yakola olusuku, ono yalima ennyaanya nga nnyaanya zirambulwa nako naye nga si kulinda nkuba yokka. Ate ye Father Edward Ssekabanja akwasizza ab'ebigasa akubiriza abalimi okwegobako obwavu naddala mu byalo. Okusobola okubeera ow'omulembe, ebyobulimi n'ebyobulunzi okubifuula eby'omulembe, ekisookera ddala oteekwa okwekkiririzaamu. Omukwanaganya w'ekitongole kya Mado asabye gavumenti okuyamba abavubuka bano ng'ebayingiza mu nkola eya nadze. Pulogulaamu eno eya nadze etambula ejje mu bavubuka bano. Abavubuka bano bajeyune basobole okubaako eby'omugaso bye bajyamu. Obedi Lutale ne Sanabu y'abagalayina be bakusakidde eggulire lino Club Kedde TV.